come. Yahweh, Come and do what only you can do. We give you praise. And Lord of Lift your hands and glorify him. We honor you, you who has gathered us here tonight. Thank you for such a privilege as this. Thank you, Lord, because you are God. You will forever be God. You who was, you who is, you will ever be. Come on, speak words of exhortation to the Lord. Tonight, come and do what only you can do. Mighty man of war, you are the Lion of Judah. Tonight we bow down and worship you. We call you Yahweh. Tonight, Yahweh, we crown you, Yahweh. Oh, Yahweh, come and do what only you. Tonight you are the Lion of Judah. Lord, we bow down and worship you. We say away. Tonight come and do what only you can do. I say,
bow down and worship you. What only you can do. We give you praise, Lord. We lift your name, Jesus. We bow before your name, Lord Jesus. Lord, we love you. Lord, we adore you. We adore you, Lord, I adore you. we adore You are so precious to me. precious to me. Buli atudde ng'oyimiridde ku makulu g'emikono gyo nga gy'olina. Yes, love the Lord is worth and receive the praise. For because you live, I can face tomorrow. Because you live, oh, feel his love. Because I know you hold my future, and life is worth living just because you live. You live, Jesus. I can face tomorrow because you live, my Jesus. Oh, feel his gold. Now I know you hold my future. Life is worth living just because you live. Yeah, because you live, I can face tomorrow. Because you live, because I know you hold my future. Life is worth living just because you live. God said his son. I call him Jesus. You came to this life just to live and die. You pledged your blood, so by my blood, an empty grave is there to prove my Savior lives. Because you live, because he lives. Love is worth living just because
ziwe kabaka w'eggulu otegerezebwe mukama bibamu haleluya hosana kabaka haleluya hosana kabaka muyita katonda atandekagawo mukama wange webwekisimu haleluya hosana kabaka naye gwe tewali akwenkana terina omu tewali akwenkana tukusinza omwana gw'endiga tukutenda omwana gw'endiga yimusa emikono gyo kakasenge eddoboozi lyo limusigwa okusinga amaloboozi ag'abalala bona. Yeah, we bless you, Jesus. Mukama twagala okwatula amaaso go. Lord, we want to say before you nti ekitiibwa kyonna kikuddire. that all glory be back to you. Tugamba nti gwe kabaka waffe. We want to say you are our King, Gwe mutukuvu ensi zonna zivuunamira gwe. the Holy One whom the whole nations bow to. Gwe wekka ataaliwo ebintu byonna tebyakolebwa. Without you, nothing was made. Ebintu byonna byakolebwa ku bubwo. Everything was made because of you. Tuweereddwa omukisa akawungezi kaleero okukkiriza okubeera mu masikati gaffe ayi Mukama. How honored we are this evening that you have been in our midst. Weebale nnyo olw'abakazi bano n'abasajja bano ababadde n'ekirooto We appreciate you for the men and women with this dream. ekituweesezza omukisa ayi Mukama. This dream that has been a tremendous blessing to us. Era Mukama kikkirize kitambule amawanga And Lord, n'ebibuga. permit it to go all over the world. Kikkirize kitambule mu bibuga. Permit this dream to go to cities and towns. Ganya enzigi zaabwe okugguka. Let their doors always be open. Balabe omukisa oguva mu ggulu ku lwabwe. Let them see a blessing from heaven for themselves. Mukama bw'otandika oli Katonda amaliriza ky'otandise. Lord, we know whenever you begin something, you bring it to Era accomplishment. twagala okwatula mu maaso go We ayi want to Kabaka say before you, O King, nti buli ayimiridde emabega w'omulimu guno ogw'ekitiibwa whoever is behind this great job, leka ekisa kiwanirira obulamu bwe. let the grace sustain their lives. Tokiganya kufa, Don't let this die. kiganye kiweebwe obulamu ate kiweese obulamu abalala. Let it be alive and give life to others. Mukama tukwebaza God, we thank you kubanga ekisa kyo tekyogerekeka. because your grace is unspeakable. Abavubuka bakyali bato ayi Katonda, These people are still young men. leka okuteesaako kulaba omukisa nga kuyita mu bulamu bwabwe. And let your counsel prevail through their lives. Ekitiibwa n'ettendo biryoke bidde eri Mukama. Glory and honor will be back to Jesus. Engalo ez'amaanyi n'endu. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. Praise God. Nga tukyayimiriddeko akaseera katono nnyo, As we are still standing for just a little while, njagala okussaamu Katonda ekitiibwa I want to honor God olw'abakazi n'abasajja ba Katonda bonna for the men and women, blessed Charles and everyone else, abatendereza era basinza. and the worshippers that are praised. Mwebale, Thank you. mwebale. Thank you. Mukama abongere ekisa God give you more grace.
omulimu omunene ogwenkanidde such a great work as that. Mukama akibabalireko. May God count it on you. Era tusaba eri Katonda. And this is our prayer to God. Mukama yongero kigonza. May God smoothen this work. Kibawewukire. Let it be easier for you. Mukama asobole okukola awamu nammwe. That the Lord will co-work with you. Oh my God. You know, mbadde ntera kulaba kya bantu sekinoomu. Usually it's single people, individuals that have seen organizing worship experiences. Nga bakola. Individuals, and they have, done a great job. Naye ali emabega w'ekirooto kino. But whoever is behind this dream, omukulu oyo aluwa. Blessed Charles. Era Blessed Charles. Blessed Charles. May God bless you. God bless you, sir. Mukama akwongere ekisa. God give you more grace. Mukama akwongere ekisa. I repeat, God give you more grace. Kyonna kye weetaaga. All the grace that you need. Kubanga abantu b'akola nabo. Because the people he's working with bava mu makanisa. Are from different churches. Bayimbi. And they are musicians. Bonna b'amaanyi. And they are great people. Kitwala Katonda. So it really takes God okuŋŋaanya emitima gyabwe. To gather their hearts together. Basobole okuwa Katonda ekitiibwa. So they can glorify God. Nsaba Katonda ayongere okukwatirako. May God help you and hold you by the hand. Nammwe mwenna abamukwatiddeko. Even you that have supported him, empeera yammwe teribabula. God will surely reward you. Tekisoboka. No way. Tekisoboka. Can't happen. Manyi bulijjo awabeera ekirooto ekiva eri Katonda. Usually whenever there is a dream from God, ebikirwanyisa biba bingi. A number of things. Obadde weebuuza omuntu asobola okukwasaganya omukolo gwo ne gunyuma nga tofunye na stress. BGPevents be bantu abatuufu bategese emikolo mingi ate nga tebasosola. Omuli embaga, Kwanjula, obubaga obutonotono obw'enjawulo, Blessed Gospel Promotions and Events, era bategeka ebivvulu, crusades, conferences, zisemina ate nga bapromotinga n'abayimbira ennyimba eza gospel yekka. Balina ba ushers abalungi, abalokole, abataswaza mukolo gwo. Bakolera selection y'ennyimba z'oyagala eza gospel gwazaagala ku DVD oba ku ka flash. Oyagala nnyimba za mikolo za Christmas oba za kabagako, zonna bazikuselektingira. Batuukirire gwayagala audio oba video production, music direction, okuwandiika ennyimba. Oyagala sindika message nnyingi, bakola graphics ne designing. Balina ne ba service providers abeesigwa beweetaga ku mukolo gwo. Blessed Gospel Promotions and Events bw'obawa omukolo gwo tewejjusa. Gwabaagala bakubire ku ssimu noti 775-886-1 obagenda ku Facebook page yabwe Blessed Charles, Blessed Gospel Promotions, BGPevents, Excellence, Integrity, Time and Hardworking.